ekyejo mu ddiini ya Allah nebirowooza neri gye tulaga byakyejo sirowooza nti waliyo malayika ensajja n'enkazi gyeziri mwani mukiwuliddeko akyogera malayika ngeno kubaga nti abakyala balina tooyi yaabwe n'abasajja balina yaabwe abakazi bannaabwe be babazaazisa be babakwata obulungi eyi tebiriiyo bamalayika bakwata abasajja be bajja okukwata abakazi teri buko teri kwesittala tebajja kugwako wuzu eyo gano otunulya ebikazi ate bye bitusinga obungi bagenda okukuba ebyo nga byekozaakoza bireeta ekyejo bagamba mugalamire ebidduka byekuŋŋaanyiza eri Allah agamba nti khudhu mubikwate fagulu mubisibe busibi titujja kugenda nakyejo titulina budde thumma aljahimu sallu kyemmala okusiba kimusonsekayo thumma fi silsilatin bwemuwala obisiba bireeta ekyejo mubiyisemu enjegere dharuha 70 ziraan ezina obuwanvu bwa futi wa mita 7 fasluku mubitunge kuli tekemwe ng'emicomi kitwaga bagabana kiki ekireetedde abantu nga bangi abagenda okuyingirira ma salakakum fi saqar tabbu kye yabaleetera okubayingiza mu muliro mu bungi bwe mulimu bwebuti bakazi mmwe basajja mmwe bagenda kuddamu ensonga bagirina ekisinza otuvunaanyizibwa wano bwe tutuuse mu maaso ga Allah lam nakum min almusallin ensonga point number 1 etutadde mu muliro guno golaba nantayingirikika enswala twagigayalirira walam nakun nutimu almiskin twali tetuliisa banaku ng'ate Allah sente yali azituwadde twalyanga emmere netugisa ne kasasiro niye netutaliisa ku munaku ani yaliisizza ku munaku wiiki emu wallahi yawanike ku mukono atuswaze ffenna oba ffenna tuswalire wamu nze sinna kikola omulala ani alinga nze yawanika ku mukono Sheikh Hatib kusaba Allah tusalisi naye nze njagadde bwagazi kubafaanana nze nakikoze nasaddaasi tulina gye twalaze ebunyolo wansi eyo ejjo tugendeze kugulawo omuzikiti nensanga eyo abaana Adamu nga buli gwotunulako bambi afaanana obwetaavu ekirowoozo nekinzija nenga ndi akati nkole eki wano ya akhiri karimu nenkwata 2,000 bwe busobozi bwange ate mwe nno mugenda ozigaya nga tolina nakyo wakoze eyo nenfuna obwana nga mbulaba bunaku bonna buli eyo wansi nyembagamba abaana mwe temumanyi na Luganda naye sente zo zitegerekana watumanyi olulimi nenzibuwa nga buli wamu nembugamba bwenti kasayini nenkola kasaako n'olugalo oza tebwategedde nalese bugaba namberenga nenfulira nti I have achieved nina kenkoze gwe nkumiza 2 oziyina ne malaya tazikkiriza shebaka yazitwala wallahi malaya tazikkiriza tesobola kumudigradinga bwoti naye ate munnange eyo abazikkiriza mwana muto omulisiza pa sekaaruna oyo yalina empisa ye neero akuba kati Mungu yamuta takyagikola ng'akuŋŋaanya obwana bwa tahfizi n'abuwa siiti naye nga musajja ono atulese oba kyakikola se yalivaako Mungu yamuta yalina ebizibu aba n'amuta tamanyize nakwegombanga wallahi ejjanga mu mmotoka ne swiiti we abaana ne bakuŋŋaana balaba omusiraamu ale musajja ono atulese mu ngeri omubenda swiiti naam tugambye ti buli azaamaanyi bunene tusomye Qur'ani ebbanga ddene naye munda ze nti muginyumirwa naye temuteeka mu nkola lwaki mulimu ebituteekamu ebitulema naye twalisaanye kuzibya lunaku nga tosaddaasi Allah agambye ata alladhina yuqimuuna salaata naye kibaleetedde obuzibu bayogera okusaddaaka mulowooleza mu sente nnyingi ye problem mugenda kutuuka eri Allah nga temusaddaase mulowooleza mu bintu ebinene kuyita basiraamu kubattira nkoko nante miceere mufiiriddwa Allah agambye alladhina yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum riziki eyo gy'osobodde yunfikuun kuobooto musiraamu yinza okukiyoto nga tusaddaase kisoboka Allah takuwadde abaategeera okusaddaaka baatuleka zirimu mu Ramadani nsomesa bwintu wanu we nali ntudde naye fil haqiqa mwavaamu omusiraamu yategeera ti tulina bulijjo tulowooleza mu biri ebyabahaaji nkoko nsiike biki omusajja okumanya yategeera yagenda n'afumba lumonde omuganda esepiki kabuutu
enene bagireetera nakuwiribalo nganda bawai isaawa y'okusibula kwange etuusi nange mumutima gwange neŋŋamba tekulinva neŋŋamba nti jala yadde saddaaka ejja enyooka mu kkubo n'agisimba wali ku buugi naye fil haqiqa neewuunya temuzanyisa sadaka tugenda okuva mu magalibi okusaala nga tewali kyosobola kunoonya kammonde yadde akagudde nga taliibwa ne botasuubira nti baali mulidde temuzanyisa sadaka mpa ku lumonde nange mpaako nyokereze ku buugi nga tewali yadde booza sepiki nga bajooza bwoza yafuna teyafuna lumonde yemwe mulowoleza mu byamawuledi baabonona obwongo ngoloweza mu nte mawuledi nkoko bannaffe nga bayiseewe ebitaano byolina bye baagala 10 kyolina kye bakugamba tebannagamba miliyoni tebannagamba kizike mimma razaknahum bannamwandu bali ku byalo gye mubeera bamulekwa bali ku byalo gye mubeera abanaku naawe bolaba ku buli kyalo allah yateekako ambasada kuliko omunaku waakwo buli kyoyita naye na mukwano gwange nga tutambula naye tuva kuziika tirembubanyumiza yahya kyabangi mumuwuya yali omugenyi mukulu nga tuggulawo wali omuzikiri mukwano gwange muvubuka muto munguya munjagaza nange nemwagala naye lumu tuba tuva okuziika tujja tutagalya mukkubo tubuuza tuje tulaga tetumanyiiyo kati tuyimirira kakazi motoka yaffe ennungi tuli muli tutudde tuyimirira kakazi tukabuuze kakulu naye bambi kaatutyayo mubyalondeza bagamba abantu babba abantu muzeeyi oli otya bambi nga n'okutya katya najjayo 15 n'azikawo naye nsuubira kagenda keebuuza bano abampadde sente baawa nendabanga omusajja asikowalinzi bwawadde tamumanyi mukazi mukulu amulabye atambuza bigere n'ayimiriza emmotoka y'effajero namuwa 15 kubamu akafaananyi ng'abadde ggwe sajja agaba lumonde Ibrahimu mwe abasomerako ebbuye mukimanyi yatuleeteranga ffene ng'amuguze ku makubo abaana bava essomero n'abaleeta ffene ne basala ennyuze mu buli mwana wallahi nabagamba musimbira yine abaana ne basimbala yine abaana ne balya swadaka ffene ng'ateeka gyali n'alya ennyuzi n'agimala akakoba akasira ennyuzi n'akalya ekitta ennyuzi ku ekitwa n'akirya ensigo esabikibwa akaveera kasabisa ensigo n'akalya oyo aba afunye swadaka yenkana mwe mulowooleza mu binene musajja n'atuyitako byonna n'alya swadaka yonna ne balya akantu ke nono atafunye munene amuyuliza mu lukoba olusiba ennyuzi mwayuza n'amuyulizaako kapaati naye n'asaddaakirawo mu lukoba allahu akbar abaategera swadaka tetulina mukwano gwaffe ku staafu ava mu kyalo sijja kumwogera masasa kyetwamumanyi naye bwe tuba tunywa obuugi ajja ne lumonde nga muvumbike musomesa naye olaba nkata sisobola kwetikka lumonde naye ate ffenna tumulya nange mmenyeraako oyo n'ayita mu lumonde we muvumbike ate tumulya bw'obeera tikya tolya lumonde muvumbike kiri haramu master lumonde tebamulya ate awooma oluusi najja n'ebiwoyi bya muwogo oluusi najja n'effene ate wallahi ne tubirya mu mukwano omuzibu atulese gw'olinda lw'olifuna bulamanzaani oyite baseeka batakyalya na bisiiki ne soda bamuvaako banywa mazzi ebimuluwulizaamu bulijjo batusomera swadaka abantu bagamba nti ekyatuyingiza omuliro lam naku min almusallin swala yereese obuzibu walam naku nutim almiskin batuvunaana butaliisa bamasiikini ewaffe tebaaliyo okakasa olinza okuddamu allah nti mukyalo kyammwe temwali masiikini gyali bateyaliyo era bagamba wala tahaddu ala taami abantu abatagamba ku bannaabwe nti abange tusaddakire bamasiikini allah yagamba kukigamu kuliisa wayutimuuna ataama abasajja abali mu nsi nga baliisa bannaabwe n'abakyala emmere ala hubbihi so nga bagiriisa nabo bagyetaaga ne baliisa miskinan omunaku wa yatiman mulikwa wa asiran n'abasibe nga balina ensonga innama nutimukum
ffe tubaleetedde ekijjulumu liwajihillah twagala kutusanga Allah nga feesi ye erimu akamwenyu la nuridu minkum tetwagala jazaan mutusasule wala shukura ate twagala mufunirawa inna nakhaafu tukola bino waliyo okutya min rabbina okuva eri Allah nga tumaze okutuuka eri nga sente zaggwawo yauman waliyo olunaku abuusan olw'okusiba emitaafu gye luliyo bateruliyo kitegeeza saddaaka omuntu aba agenda okufa agamba atya laula akhartani singa mugize mundekako ila ajalin karibin sikyalina kubuusabuusa ye ajali ekubye kalibu naye nsaba fa asaddaka saddaaka eyo waakun min asalihin nebambi very unfortunately nti Allah lan yuakhir Allahu nafsan kasi totulabako ffe situkeere ya nafsi idha jaa ajaluha ajali kati ze weegomba kusaddaaka si kusaala bannaye tusaddaake buli juma jangu n'ekikumi olabiwo bwera abanaku basaala nnyo era ogenda kulaba ng'enayogola gandi salaamu aleikum ate kusaddaaka okusinziira ku buki ku busobozibu yakugamba dde bono nti singa kati njagala okwemu akafaananyi mwenna muli bulungi si bwe kiri naye singa omuntu ampita buyisi nti sheekh salaamu aleikum wallahi neweyiza muto wange oyayinza ebbabuyi abanadamu mu nsi mwebali mba ndi wano manya abantu batera okunkeereya wano bambuuza kino bambuuza kiri yise ewedde nsanga omusiraamu wali nange seeko obwedda nkulinze wano konze munnange ensonyiwa konze agenda ateera okuntawanya obudde buzibye ndi ku kipiki etaala tekuli agenda kunsumbuwa ate ya rabbi kyafa kambu anindide ku gate oyo nende muto wange kyavanga nti seeko ekikunindisizza wano salaamu aleikum salaamu akantuko kange olowooza kaali kantu neŋŋamba omusajja nga bano abankeereyeza sekatono bamundese oli aninze talina kyambuuzi aninze ku gate budde bugenzi seeko kaako kannemu okutunuulira ngenda okutuuka mu dduuka nga kaako tafuuse kaako nga simusuubira kuba kaako yali kikyo kiba kiki kizika negandibanna ono ye kaako we mulimu abalina kaako nga kiggwe uje oli si kaako kikyo togaya kyoyina abantu bakola ibaada zaabwe sibaga nti muzikola naye tuteekemu ki bulijjo muwulira hadisi nga bagitunyumiza swadaka basiraamu swadaka enkya ogenda kwavuwala enkya tojja kuba na kintu swadaka bakadde baffe batunyumiza mu hadisi allahu alam ku mulembe gw'omubaka sallallahu alaihi wasallam mwena mugimanyi omusajja asikowalinga olusikowalinga oluyitirivu gwenoyisaako eriiso musajja ajja kusaala asanga omusajja nga mulema naye omulema ayanguwa asanga eswala ya nabbi nga tenaggwa talina ntambula n'asitula omulema n'amuteeka ku kibegabegabe n'amutuusa mulayi naye teyamanya bunene bwakyakoze olaga musajja eswala emuyitako ate ayanguwa ayagala kusanga swala naye n'azigwa n'akomaawo ekyo n'akimala abantu bameka balina pikipiki ng'ojja okusaala omulaba omusajja enkuba egenda omukuba olina emmotoka olina piki olina eggaali n'omutoli amutoliza salaamu nga tolina kyoweesi omusajja y'omu asanga omunaku ng'empewo emuli bubi naye nga talina kikooti n'addira ekikooti ky'ekikadde n'amugamba weebikkeko nyejjamufa kikooti bameka be bagamba nti engoye enkadde muziwe bannyinizo nga ziri keesi na keesi togenda kudda mu ddwambala naye olyaga nti munaku muwe ekikooti musajja y'omu asanga muyala wayiseewo ebbanga byonna teyabikola lunaku lumu naye omutima kitulaga nti yalina omutima gw'obusaasizi amenya ku mugaati aguwa sseruganda omunaku naye ali ekitundu ye nebiifirawo ninabagamba nti bwe bikolebwa mu nsi bwe bikolebwa ki mu ggulu omwaka bwe guba guweddeko pabatera okulaba ku tv baleeta obuntu obukutte omwaka ogwo omubabira abantu ne babukomyawo okukola ki okuba abantu okubaddiramu ennaku zino tegusulwa oba toli muwavu
bamugamba tuddiremu obuntu 10 obusinza okukwata abantu ki ne bakomyawo obusinza okukwata abantu mu babiro kyekimu ne Allah kyeyakolera omusajja mu buwangaazi bwe yamuwangaaza obuntu obwasinga okukwata Allah mu babiro n'abumuleetera ng'agenda okufa sahaba bagenda okulambula munnaabwe ali mu ssaawa ey'okufa naye nga byayogera tebakyakola ki bamuwulira agamba laitahu kana baidan nti singa akagendo kaali kawanvuko okusinga nga bwe kaali laitahu kana kamilan naye singa gwali mulamba laitahu kana jadidan singa olugoye lwali lupya ebyo byayogera naye bo tebabiwulira discussion eri waki abafu boogera naye gwe tokyabigatta omusajja ali musatu yasini gwe twamaze yagamba atya ya laita qaumi ya'lamun singa abantu ayogera afudde dda naye Allah tubuli ebikimboozi ye singa abantu abanzi tebategedde Allah kwasinzidde okunsonyiwa waja'alani minal mukramin asabira abamusse kati basahaba bawulira ayogera biri babuuza mubaka sallallahu alaihi wasallam omusajja tumusanze Umar abadde afa naye ayogedde ebintu bisatu nabi sallam Allah amubikkulira naga nti omusajja bwe yayogeredde nti singa akagendo kaali kawanvu yasanga mulema n'amwetikka asange salatul jamaa ebirungi ako ne kakwata Allah omubabiro akamulaze ng'ekiri omukyejjobyo omusajja naga nti singa namusaka ku poliisi gwe piki yo tetulwangako muntu yenna emmotoka yo masha Allah yagaggawaza oteekamu bintu byo nibo basanga nga bajja okusaala yidi basiraamu bakazi bambadde obukaya enkuba ebakuba obagamba assalamu alaikum yidi mubaraka kyeyo baraka kijosabira muno abantu tuwedde mu rahma bakazi bakulu enkuba ebakuba basanga yidi enkuba nebakubira ku kifugi gwe n'okulumula emmotoka n'osaala yidi enkuba nejiri n'ogimala n'obasangawo era n'obayitako wabayiseeko fi duniya obayiseeko fi l'akhira embagenda n'amajja tukyali basiraamu emitima gyalagawa egy'abantu abamalanga okusaala ejjuma ne bagenda wahaji omu ne balya emmere nga tebasasudde gyalagawo twafa n'agamba we wamwe mwamuwulidde ng'agamba nti singa lwali lupya yasaddaakira munaku kigoye mu mpewo mulina amakooti ge batagenda kwambala yabadde basika bammwe nze nalina engatto yange bagiyitanga shapi bamwagiwulirako mu 80s nga shapi zezikola ne kawunda ningenda njigula neŋŋamba nti eno n'abaana baligiraba balijambalako nagitereka bulungi naye ennaku ezo nagigirayo batabani bange abange nti ani bwetuuka bonna bansekerera busekere ndyeyo ng'ogiyisaawa nga nti shapiri yange eno ate nange sikyagisobola tekyali ku mulembe kawunda ze twatereka bw'ogamba omwana mujje kawunda zaffe zino ze twasomeranga mu yunivasite bannange nno zaaliwo bateka busesi gye bakyabyambala kati mubiterekedde so olugoye singa lwali lupya engoye enkadde babayimbirira basikitto wano ba Ibrahimu muleete engoye enkadde tubayambe tugende tuzigabira abanaku ne muzisirikira temukyazambala n'okifuula kisiimuula omwana w'olunaku addugaza engoye 7 alina n'ekisero mwoziteeka ate bwe ziddugala ennyo n'osuula mu toilet kyokka nga wali ali egindi eyali zambadde kisoboka oba nedda Ibrahimu temukyagaba ngoye onkakasa nti olina lugoye lukadde newage muyite engoye mulete omusajja akanti yasaddaaka mu mpewo nasaddaakira omunaku ekigoye Allah amulaze kamukwata Allah omubabiro akamulaze amakungula naga nti singa najjayo kanzu yange gye baali bampadde ku buko ekanzu mugenda kuzirika bakuweeyo omujunga kanu bakaita batya mujunga bakuweeyo amulera eyo ya Ssaabasajja bakuweeyo emakka ng'ofumbiza olina keesi y'amakazi gali awo tokyagambala gasaddaaki baimaamu bali mu byalo eyo abanaku abazibu mumanyo obuno obugoye bw'abaana ba primary bwe basomeramu aba UPE si primary za government eza private aba UPE babuyita tropical bw'okatuulako keefunya kakola amayengo baimaamu bwe basaalizaamu mu byalo nosanga imaamu alina ka tropical ke kakiragala ekanzu ya kiragala omanyi bwetunula ologirabyeko kafika ku ngoye z'abaana gabandugiremu ekanzu yasalyamu yidi imaamu ayimiridde ng'amayengo gali mu maaso aga tropical ezannya amayengo bwe tagolola naye imaamu omulaba otya nga omukubyeko ekanzu babireete wano ebikanzu ebirungi bya mutwalo abantu tebafaayo baimaamu bali eyo va wano ogende ebbalibbali olabe
ogenda osaalire mu muzikiti ogambe imaamu aliwa nti imaamu uno njagala ne omwazinyi nti wuuno ekanzu za mitwalo 2 ojja kuleka ku kyalo balangira bannaabwe obutasoma ddiini. Twabagamba eddiini esasulwa kanzu yokka ali ku kyalo alatta buli muntu amulinnya ku mutwe. Abaana bakola ki? Allahu akbar. Abaana bonna si bange, emaali yange njirikidde ekereziya. Mungu teyamusasira ne batamubba fi dunya wal akhirah. Ebintu ebikadde mu byejjeeko wali ababirabanga bipya. Naawe wootudde wano eri gye tusisinkana ku road cross engoye zetugula zetuyita empya bikadde by'abazungu. Ojja n'ogula ku road cross essuuka nandaweya kitokisi gatirune road cross lwakubadde nti eri bateekayo red cross osalira wamyufu byetugula mu bikadde engatto tetwambala bikadde nze nammwe n'ogitenda nti eyo enene naye yagirinya nnyo kasera yali avugisa mmotoka yasuula eri babisuula tebalina gye babisuula ne bagula ebipya bannaffe ne babironda ne baleeta eno bwebwe okigula n'ogamba muno nti ekanzu yange gye naguze road cross empya gye nja okusaliramu mpya ki ng'erimu n'ebbala factory kyekula amabala eri bikadde ewaffe bipya n'emmotoka zimuvuga si bwe ziri eri babula babisuulaga nkoli mu Africa situna kasasiro. Wasiya Allah aw yafiridde ddala fi dunya wal akhirah kuba ekiramu kyo kyonna kifu eduniya emusaze n'akhira emusaze kaakati omusajja agamba nti laitahu kana kamilan singa omugati gwonna nagumuwa Allah n'awandiika obugambo busatu obwakwata Allah omubabiro n'abujjukiza omuddu we aleke okutya gy'alaga inna alladhina qaalu abaali ku nsi ne bagamba rabbuna Allah omulizi waffe Allah thumma istaqaamu bwe baamala ne bateeka mu nkola ne batereera tatanazzalu alayhim almalaika malayika zaffe zikka mu ssaawa ey'okufa ne zibajjirayo obwakwata Allah omubabiro basobole okugumira ku bwo alla takhaafu temutya kamutokalaba wala tahzanu bino ebisigadde tonakuwala wa abshiru biljanna ebikuyingiza ejjana oyinawo kapito alladhi kuntum bihi alladhi kuntum tuadun nahnu awliyaukum febanywanyi bamwe bulijjo tubadde tulikodinga obwomubabiro tubumanyi obuli mu maxi fil hayati dunya tubadde nammwe wa fil akhira ne ku akhira mujja kubisangayo wantukuwaddeko kasamale ku akhira ojja kusangayo byonna nga biri details amawulire amalungi bagakuwa nolaba omufunga agenda kufa ate ng'aseka aba aseka ki omusanyufu ate nolabayo ng'agenda okufa abuusan ng'asibye emitaafu bamuleetedde obwakwata Allah obubabiro obwomusanyusa n'ebyanyiza Allah ne babikulaga naawe ne weesiwala n'omubiri ne gwesiwala n'okwenyaga ne weenyaga edduniya yo neekuyitamu yonna basiraamu tetusanyusa ku saddaaka kubanga saddaaka Allah azogeddeko alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum wala yahadduuna ala ta'ami almiskin alladhina yuqimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira aya nyingi falaqtahama alaqaba وما أدراك ما العقبة فك رقبة أو إطعام بوبا ويكا كسانتي كونسيكو لي ييسا يا لساني أو إطعام في يوم مرناكو ذي مسغبة تيكي إنجالا olwo lunaku lwolaba nti sawa yanjala abaana sawa mukaaga ziweze ti UPE school weri nti ye waliwo akasomero k'abasiraamu nti ye yawmin dhi masghaba olunaku luno mulimu enjala genda waliwo yatiman kumanyi bumulekwa waliwo omeka butalina bisatu omusajja yatuwadde sente naye nga tetumumanyi naye yabadde musiraamu abasajja abasiraamu bagaba aya ez'okugaba tobala ate tukirabye nti ne ku nkomerero waliyo okubuuza abantu ekibayingiza omuliro kiki lam naku min almusallin eyo ibada walam naku nutimu lmiskin waliwo ebintu byetwayisangako amaaso nga bamasiikini tulowooza nti kintu kyakuzannya ne tutabaliisa wa kunna nakhuudu maa alkhaidin
twalinga tubbinkira mu kujerega obusiraamu nga tulina ababujerega hatta ataana paka yakini lwe yajja kufa n'atusanga mu mbeera eyo la sala wala it'am bal khawd ma al khaidin bintu bisatu bigenda okuyingiza abantu sakala ate nga bisobola okukola ki eswala ogisadde obuzaayo kamu funa munaku omuliisa nabbi sallama yagamba sharru ta'am emmere esinga okuba embi alhamdulillah rabbil alamin mungu amugazirize mugambeko amiina namwe mungu abawa omwoyo nga guli allahumma aina mungu allah abafuna ababawa allahumma mungu amusasule mu bulungi mbadde kukita neerabizaye amanye ebintu bizikira bidde waabwe naam nabbi yagamba sharru ta'amu emmere embi mu nsi muno ta'amul walima emmere y'embaga yud'a ilaiha man ya'baha kadi baziwa abatajjajjirya wa yutraku man ya'tiha ne balekayo basseruganda abaligiraze enkola bano bemuwa kadi si bantu bembere bawagundi woluto lunene yali adda n'akoowa kyoleesa kyago haji wategese enkokoyo n'ogisiika bulungi wasiise allah bambi nga bwabonyebonye sirya bisiike okay kati tukoze tutya wali ebinyeebwa ate twabifumbye bambi bo balowooza tebakoze wali abatali enaku mazzi twatulese soda asinywa soda nakwetonza naye kakati njagala mbabuuze kumwe mwenna munfaanana mwe bannyini mbaga waliwo asobola okugoba ecupa ya soda kumwe ogenda okulanga abantu boogera ebitayogereke kati njagala akakaawa ate olaba tunywa kaziri alese neddaliibu ennene olaba tunywa kaziri ate ako akutta ekaawa anze batekali akawoomawo ne munywa ne buno buli hamu obulimu oba butwa sukaali ali buli tatigiriki naye abantu basereza ajjako kanajjako Museveni yagamba allah musaasire Museveni yagamba otunuulira abantu nga banywa obutwa naye nga ate bali ku mbaga basanyufu bagabana butwa yaga ategeeza butwa baliwo soda gwe batukoledde katatatyanyweka nzera hamusikamalamu naye osanga omuntu nga leeta naaka anywa kala akamyufu nga mazzi ddala kakiragala sibagaiti buli haramu naye ujibu onywa osula eri gwennyini mukolo omutuufu embaga ne beba yamberenge wallahi tebazizzaayo okulanga beyozaako mpolampola nange nfaako ne beba ya caayi hakika gwakubulira edda embaga twakolanga zaki caayi zayizo mberenge naki mberenge migaali si Suleiman wallahi ne bwemba ngenda kuwasaano nga ngenda bawa biscuit mwena muvawo mugaye nti allah kufirimu biscuit cupa y'amazzi na biscuit amazzi temutala nnyo gaagala muganda abakagize naye bakuba leese mazzi naye nga nagwo muganywa mwe bannyini kintu kati allah ayagala tonyooma kyoyina oba oyina katogu waliwo nnyini kaakajjamu saddaaka ako toyitibwako sadaka tekindiza maali bali yazaad buli wosaddako emaali ekola ki yeyongera subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka